Kaakati akatambi k'olaba ako, oyo gwe mulaba Awusigaalo. Awusigaalo asitamye mu sseffuliya ng'ali mu kiyungu eno bw'alabiriza bw'alingiza, n'asitama mu sseffuliya, n'aggyamu akapale k'omunda, n'afuka omusulo mu sseffuliya. Omusulo gw'afuse agutadde ku kyoto n'atandika okugufumbisa emmere babboosi be gye bagenda okulya. Bannange bino bya mpuna. Abantu nga muleyo nga mukyesiga ba awusigaalo nga ggwe ogamba nti bw'oba toleze awusigaalo waka tojja kuddamu kukola mulimu n'oteeka bbaawo ku puleesha ndeetera omukozi ndeetera omukozi ndeetera omukozi. Bye bino bye mujjanga okutuukibwako n'okulya. Awusigaalo akutte emmere oba eyo nnyama oba nnyama gy'ali mu kutokosereza mu musulo eh? Ah! Muganda wange mulimu ba ausigalo nga sitaani mwereere nga mu butuufu baana ba buwala naye nga sitaani abajjudde munda mu mitima gyabwe. Kati mu butuufu ono omuwala ausigaalo musajja akyali muwasa era buti aliisa atya bbaawe ng'agenze mu bufumbo? Olaba akola ekikolwa bwe kiti mu maka g'abantu abamulabirira abamuwa akasente olwo bw'alifumbirwa omusajja n'amunyiiza talipama mu ssowaani ono bw'alifumbirwa aliriisa bbaawe empitambi aliriisa bbaawe empitambi oyo omukahusigalo gwe mulaba mu butuufu abakazi abali eyo mulekeraawo okwesiba ku bawala nga bano mwekolere emirimu gyammwe mwekolere emirimu gyammwe mu butuufu laba omuwala kyali mu kukola eno bw'alabiriza alinga akabwa akabbi kati ye kyatamanyi nti mu kiyungu mulimu kamera era zimulaba kati kyesimanyi oba bwe yamaze okufumba emmere eno ng'agifumbisizza omusulo Yamaze n'agiriisa bakama be baagiridde oba nedda. Omanyi musobola okuba ne kkamera naye nga mulwawo okuzitunulako. Bayinza okuba ng'emmere baagiridde nga kkamera baagenze okugitunulako ng'obudde buli kikeerezi. Ng'obudde buli kikeerezi nga Awusigalo yabaliisizza omusulo. Be bano bawusigalo be muleeta mu maka gammwe. Anti abakazi b'ennaku zino mulina olugezigezi olw'okuba mwafunyamu obusente ne mupikapika abasajja okubaleetera ba awusigaalo ewaka temwagala kukola mirimu. Temwagala na kutendeka abaana bammwe be muzaala kukola mirimu. Byebyo. Kankutuuseeko akatambi kano okerabireko, vidiyo yiyo gimpe ka like. Naye ani yakoze ekintu kino? Omuntu eyasooka okuyiiya CCTV cameras. N'okumumanya kikulu. Tumuwe award. E first point. Eh? Mazima namwe mwerabireko. Just labako bulabi. Hehe. Naye man ebintu biri mu nsi eh? Ebintu biri mu nsi. Eh? Kale amagezi abapoliisi webali na abapoliisi webali n'abaki. Ah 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 no. Bw'aba tamanyise. Eno kamera twabadde twakagiteekawo nga leero enkya n'erikodinga ebintu bwebiti hehe naye gwe mutye abantu ate mumanye n'abantu be mudiiringa nabo kye nsobola okugamba. Nsuubira mulaba ebintu abantu bye beekola mu maka gammwe nga temuliiwo so kati gwe wenna eyeetaaga kamera enamba yange weeri ku bio awo just genda okebereyo kamera yonna gy'oyagala nsobola ogikutuusaako ate w'ongulako kamera ezisukka ennya nkuwa free installation nzija ne nzikuteerayo ku weereere just ky'onnyambako kimu transport. You watch, watch. See the way she's looking around. Guys, are you seeing the way she's looking around to be sure that nobody is watching her? Bannange ono mufumbi ye simanyi oba eno emmere gy'afumba gye bayita batya ani asobola okunyonyola eno emmere gy'afumbye gye bwe bagiyita oba eno emmere bagiyita batya. Kaakati mu butuufu baganda bange abantu abakyesigulira ku ba awusigaalo nze mbasaasira naddala abakazi ab'enjawulo abali eyo nga gwe bbaawo omuteeka ku bunkenke n'omugamba nti gwe ssebo nze ndeetera omukozi anyambeko okukola emirimu wano ewaka nze gimpitiriddeko olw'okuba mulina akasente ewaka. Bye bino bye bimu ku bintu ebibatuukako. Si buli awusigaalo nti mubi. Era siri mu kukonjera ba awusigaalo abali eyo nti buli awusigaalo mubi. Ababi bangi n'abalungi bangi. Babboosi ababi bangi ne babboosi abalungi bangi. Njagala okubuuza mmwe mwenna mwenna abandaba. Kiki ekisobola okuviirako awusigalo gw'oleese mu maka go omusasule akuyambeko ku mirimu gy'awaka n'akola ekikolwa bwe kityo? Ki ekiyinza okumuviirako okukola ekintu ng'ekyo? Butamusasula, kumuyisa bubi, kumugambako, kumuboggolera oba guba mutima gwe ng'omuntu? Naye kambabuulire kino, ebiseera ebisinga awusigala okuggyayo kkala ze entuufu, olina okuba nga ggwe mukama we olina by'omuyisaamu ng'omuntu. Omuntu atuuka okuggyayo kkala ye n'okwekyawa nga mukama we asusse okumuvulunga. Babboosi abasinga obungi abakazi mutyobola nnyo ba awusigaalo bano. Ne batuuka ekiseera ne bagamba naye kankole ogukazi guno ekintu. Mwalaba awusigaalo eyaliisa bboosi we ekkovu. Yalikwata n'aliteeka mu nva n'alitokosa n'alisaavingira bboosi we mu nva ze yali agenda okulya. Byonna mwabiraba mbibatuusaako wano buli kimu. Okitegeera? Mulabye ba awusigaalo abateze eddagala mu wansi w'obuliri bwa babboosi baabwe. Byonna byonna mubiraba. Kaakati ono asitamye ku ssefuliya sorry asitamye ku ssefuliya gy'afumbiramu enva n'alyoka agifukamu. Agandikoze ng'amazzi afuseemu musulo n'ateeka ku kyoto afumbire bakama be emmere oba enva. Kati ye nga ky'atamanyi nti amaka g'alimu galimu kkamera. Kkamera zino ziba ziraba era buli kye ziraba zikiweereza bakama be gye bali mu kisenge kubanga ebiseera ebisinga monitor emonitalinga kkamera zino babboosi batera okugiteeka mu bisenge byabwe. Kati ono ye teyategedde nti munnange kkamera zino eno zibeera zimulaba era babboosi baba balaba buli kimu. Yafuse ssebo mugundi mulabe bwakola eno no bwalingiriza bwalabiriza alaba oba teri muntu ajja kumulaba bwakola bwati amagamaga alaba oba teri muntu akola ki alaba oba teri muntu amulaba nze kyenyinza okugamba nsaasira omuntu yekka yekka ajja okukera ku makya okuwasa omuwala ng'ono yekka gwe nsaasira kati mazima ddala onoomuwasa asobola n'okukuliisa amacupa mpozi bwakusaasira aba ajja kukuliisa bbi ono aba ajja kukuliisa bbi ng'omuwasizza bbi oba ojja kumulya oyagala gaana bbi oba ojja kumulya ebyaddala obubi oba ojja kubulya aliziko tabutabula mu nva tabutabula mu nva n'obulya ozannya n'okuzannya abakazi abali eyo mwege okwekolera ku mirimu gyammwe Tewali mirimu gimenya nga gigyo. Olaba okola emirimu gy'omuwalabu n'obula okwekutula obwekutuzi ng'ogikola bw'omu. Kati ate olwo bw'obeera ewaka? Kale nkimanyi omuntu bw'okeera ku makya Mukama n'akuyamba n'ofuna akasente mulimu ebintu by'oba tokyayagala kukola kubanga oba oba olina olina oba olina w'oli. Ekyo nkitegeera bulungi nnyo. Ekyo nkitegeera. Naye Abakazi muyige okwekolera emirimu gyammwe mulekere awo okukola ki okwesigulira ennyo ku ba awusigaalo. Ba awusigaalo bajja kubakomyayo nze mbabuulira. Essaawa zino ne bw'oleeta mwana wa buwala nga muto myaka 15 16 be basingira ddala okuba n'emize emibi. Ba awusigaalo kye beekola muganda wange enkoko baana. Byebyo. Kati tunula ono awusigaalo kyali mu kukola bakama be ali mu kubaliisa musulo gwafumbisa emmere bambi bo tebamanyi ebyewuunyisa biri mu nsi kale CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera mbagala nnyo mwena mwena omukama Katonda abankuumire abankolera obulungi obutagambika mubeere bulungi mweraba.